akyayimba nga kankuyite mu nsonyi nga basesema nola abayimbi nga bavuma kamiliyoni notuna nogamba banaesi nga radio yaliwo kyemumisinga ko radio yali multi talented lwakuba muneyebaamu era kyebagezaako tukola baamu frustratinga okujjako Mayanja family abasinga basesema Busesemi okujjako n'okwongerako bakuyita propaganda pakati omuyimbi akira atya nga bamuzaala 2002 navuma Chameleon oba Weasel nga kuba kusesema ama mukwano gye bali abayimba shiba nyimbira bulungi njagala nnyo bangi nnyo fefe bosi ne waliwo abatategeera kubanza ensobi nazikola nevumako ne Chameleon bagamba eriiso ly'omukulu awaddugala ewakola ki muganda wange gravity kuba mukwano gwange nnyo sijja ate kugenda kuba aweereza oli obubaka kanyo kyenyiza omugamba ama gravity ze totuukangako ku levo ya Radio and Weasel ze njagala kubuulira mazima ama gravity wange totuukangako ku levo ya Radio and Weasel BET MTV MTV ima name it wamma gwe Kakkana oba oyina stress wamma oba oyina stress ne kimanyi stress agira nange yankwata muke mabega naddala ng'onoonya oluyimba nga toluyina wamma gravity wange Kakkana wano makirindi wetubeera ne Chameleon wange wali oba oyina ekintu kyoyagala okugamba mukulu wo jangu tutuule gravity wamma ebyaddala Chameleon tomusobola nange tosobola kunsobola nate tetujja byerangira abantu bakoze okuvanga gwe okyali mu Nappi mu Nappi si mu pampa mu Nappi wamma gravity wange gwanga mujje nawe wamma jangu naye nga mufo ky'okutwalira omukulu osobola okujja n'oyogera nange netukwatagana nekiggwa kuba takwagalirangako mukazi takwagalira takubangako ttaka eriiso ly'omukulu awaddugala ewakola ki wamma jangu twogere oba Chameleon alina kyeyakukola ajja kiŋŋambe oba tosula kimugamba nze njja kituusaayo nze munnange waliwo ebintu bye nayiga amaanyi tegamala buli kintu sometimes kiba about talking zirange ennyumba ne Chameleon nejjo twayombye naye mutuula wansi nemukola ki nemwogera nagamba wize wankoze bubi wakoze bwoti so entalo teziyinza kuggwera eyo ne Ukraine bwe birwana ne Russia balina bwe bameetingira ne bakola ki tolwanira eyo jangu otuule ne mukulu wo kuba nkimanyi okimanyi tomusobola newookola otya tomusobola naawe takusobola nze ne Chameleon tansobola abavubuka kirungi ogambye abavubuka yes. abavubuka baawukana n'abasajja n'abaami byawukana tango kubibuuza ti program ye bayanja wala abaami wala abavubuka n'abasajja n'abalenzi kati oba wanise nyubba teeka mu bavubuka abo balenzi bagamba eriiso ly'omukulu bakyayina bokisa ssatu tebannaweza nnya tebannalya byamisana bitaano mu Kampala gw'ovuma omuntu gw'osanze e Kampala so abantu ng'abo kubalikira Katonda bwe banaakula ne batuuka mu baami tujja kwogera fe music waffe ya preaching a love twetuwemulangako gwe twavuma yali bebe kulu enengira twamuvumanga mu bulungi ama respect bebe kulu muganda wange gwanga mujje hachakulia shida za dunia hebu tulia Mungu anakuja Nappi maisha mwende ni pale bagamba tubaguma zambiro tubaguma zambiro ama gravity I respect you punguza kidogo kendezaamu ebigambo tebigula mmere jangwa yogere ne mukulu wo kimanyi mukulu wo kyonna kyeyakola usulu musonyiwa amina yeah.